Pansalira, obulungi, kwefaako, okwewunda omubiri kukutaka ky'ensangi zino, oba tomanyi kye njogerako, tula butuuzi kuddoko kakane. Kubanga ennaku zino abaana betanidde nnyo okwewunda omubiri mu bitundu by'emibiri egy'enjawulo. Naye ng'edda nazzikuno batuumulanga amatu awo woka ge bakomanga n'ekigendererwa eky'obutaddibwa bakibba baana. Nitugenda maso, kati twavaawo ku matu, tugawumula, naye twongerezaako n'ebirala. Wardrobe olwaleero, tugenda kwogera ku mirembe ki, trends ki eziriwo right now mu body piercing. Biki bye weetaaga okumanya side eyo, owaayo gwe atabimanyi, wandyetaaze okujakinga ku trend eno. Nkwaniriza wardrobe kubanga omulundi gwo ogusoose okukyegatako, bearing nava eno show, tuba twogera ekigwati, olabisa otya, oyambadde otya, kiki ekiriko, mulembe ki oguliko, naawe oli eyo olabe nti ogubuukira. Ogenda na verango rayo osuliko kwa body care. Tulina omukugu side eno nga bano we bavuga ekisaawe. Omukugu ono bamuyita omagwe. Ndikwaliriza seven. Nange science okuba okubeerako. Ka weekend kali kataka kuyiseemu. Ka weekend kali so good. Kamala bumanzi. Yeah. Tumini mchigenda. Ndigenda bulungi. Mkwa yankola. Mwe bale nyo kutungula bana. Abana ndi obbala bisabulungi. Gwe mulimu gwange. Ne bwe yanjulira omulabi ali ku Sanyuka TV. Omulabi wa Sanyuka TV, mba mpita mu Mavin Tattoos. Bigenda bitya? Bigenda bulungi. Okay. Nga tutandika. Mitendera ki egigobererwa ng'omuntu tannaba kwewunda? Omuntu nga tannaba kwewunda, ekisookera ddala gwe kennyini. You have to prepare yourself gwe kennyini. N'omanya ki ekituufu kye njagala. Tujja kukeera ku makya, ogenda olonda ekintu, tososa ekirowoozaako, then omala otuuka ewaka, abantu batandika okukusekerera. Yes. Naye ate bw'osooka n'okirowoozaako ebbanga, ogenda okujja okikola ng'olwedde kiri ku mutima, ne bw'odda ewaka omuntu n'akusekerera, ng'olwedde ekintu ky'oba okola ki, oba okyagala, era tekiyinza kunyigiriza. Naye wansi ng'ekintu tososa ekirowoozaako bulungi gwe n'ogenda n'okola bukozi n'oddeeko omuntu omu n'akusekerera ogenda kuwulira so disappointed era ojja mmaliriza piercing y'okoze eki ogiggyeyo. Sooka otangaze mukaawo nti nzize waka nkyebuuliridde kyebuulirirako nti and how do I fall in love with it before nga sinnaba kujja era ntegeera ntya nti kino kye njagala. Omuntu oba naye weeraba kennyini kuba bw'oba otambula mu bantu abantu obalaba era ogenda okukola ekintu oba okyegombye. Naye bw'oba ogenda ozimba ennyumba osooka kwegomba ya mulala n'olyoka ojja okola eyiyo. Kati ne piercings we zibeera oyinza oba otambula eyo n'olaba akawala nga kakunyumidde. Kati bw'oddayo ewaka todduka wange sooka oddayo ewaka weebuulirira ogambe ekituufu kino kye njagala bwe nnaakikola kinannyumira. Then bw'omaliriza osalewo bulungi nnyo. Kitegeeza ne bw'onadda ewaka omuntu n'akusekerera tekijja kukunyigiriza mentally kujja sigala nga oli fine nakyo. Kuba okyagala kuva ku ntobo ya mutima gwo. Olwo maze falling in love nakyo neebuliridde neetadde mu ddene nzize bwe nzija wanewuwo. Waliwo emitendera egirina okugoberera professionally nange waka nti mukweteekateeka ku mubiri nyina byennyina okukolaawo. Yes, kyova batukolera ku appointment. Tewali muntu ajja wano nga tali ku appointment. Era bw'ojja nga toli ku appointment ekkubo liba open tukugamba ojja kuddoola. Ogoba bakasitoma mwana wo? Tetubagoba. Just bino ebintu kino ekintu this is body art kintu kigenda kukubeerako ku mubiri gwo ebbanga ddene. So omuntu kyetaaga n'asooka n'alowooza nnyo before being something. So gwe bobeeri n'ojja n'oyingira buyingizi era ojja ne twogera ne nkuwa appointment. Appointment eyo eba ekuyamba gwe okuddayo olowoozeemu ekyo ekintu omulundi ogw'okumeka ogw'okubiri. So ano obadde ng'amba nti wakyaliyo emitendera gye nnyini okugoberera? Yes, tobola bambawa appointment. Okay, take us through. Before coming, mwaso ng'ogenda kukola ku body piercing, tetu advising muntu yenna kunywa kintu kyonna kitamiiza. Aba alina okuba soba. Alina okuba nga wisosoba. Kulumi, bw'oba okola piercing omuntu anyweddemu, first of all, aba agenda ku breathing, which is not good. Piercing tereeta musaayi. Omutima guba gukuba nnyo. Yes.
piercing tereta musayi. Ne wansi omuntu bwajanga atamidde, musayi guba gudduka nnyo, it's a master bagenda ku breeding, ate kijja mutisa. Yeah, kyovula basikiriza muntu yenna, bwaba agenda kujja kunywa mwenge. Yeah. What do you wish it out? Okay. So just that. Take a bongo. Take a bongo. Jangongo is soba. Kakana. Kubera bo tien yom tuma guba buti denyo. Still a robo in oku breeding. A very must. Yeah. Katuano. Gwe. Wano muku. Tege kategeka. Never na badi yo. Abakula babadi quadrop. Naboba yge. Bafinisha by gum. Metele that you are name. Joitamu professionally in gabo moku gum. So ka. Mobio nabio na. Body piercing na ino kubanga muntu muyonjo. Olaba nya abantu nga bakoze piercing ne bazimba ebimonde ne bakola ki kiva ku bucyafu. Tebabalimba ntibera body reaction or what kiva ku bucyafu. Omuntu yenyine nyine piercer akozeko bwaba mucyafu, it's a must. Gwe kenyine nyine gwe bakozeko piercing bobanga oli mucyafu cyafu. Trust me oyina okufuna ezo ze bayita kids. Chicho ito mchafu. Waluwa kubanga mvude wakane nzija nensweating. Waluwa kubanga sana vikulu. Kubanga maze wiki nga sana vikulu. Kubanga sana okunaba, sasa. Okunaba, it's not a must. Nibu batu naavi. Tunaba tubidekele. Echikuru chavyo na engalozo izgendo kwata kupia singeyo. Boda ye wakana utaniko kwata mbintu evi chafu. Atene we kwata ko. It's a must yovo genda kuruwaka. So, omuntu yenayena alina okuba nga muyonjo, agenda okukolako, then eba mala okukolako, gwe kenyini nyini, olina okuba ng'oli muyonjo. So, mukugira neno okweteekateeka, alina okubeera ne sanitizer, kuba sanitizer nti yatya obuwuka. Sanitizer, zemba nina okuba nayo nze nganza omuntu. Okay. Kali, so bibino biri set byonna tubiraba biri wano. Ono mukyala gwe mulaba ye modo waffe. Mukugenda maaso. Mukwogera ku bukyafu, wali abantu abali eyo abagamba nti balina sensitive skins. Oli n'agamba nti zeyina skin yange eri very sensitive, bwe banfumitako reactinga oba ebeera irritated, nenfuna ekimonde, nenzimba. Abo tubayambye tutya era kituufu? Ekintu ekyo si kituufu. By the way, abantu orange balina eyo myth mu bo emibiri gyabwe. Simanya mbu basikira bisikire, simanya biki mu famire yawe buli gwe bawumula, alina okujja ebimonde. Ekyo kintu kya bulimba, mani ekireetera ekintu ekyo. Kireetebwa bukyafu, ky'ova olaba tolisanga mwana muto ng'ameze ebintu ebyo. Lwaki? Omuzadde yenna yenna bw'aba agenda okukwata omwana omuto okumulongoosa, buli ddakiika babeera mu mazzi, tebabakkiriza tambula mu bintu bikyafu. Ky'ova olaba abaana abato tebabifuna. Bwe baba bagamba nti basikira bisikire, lwaki abaana abo abato bo tebabifuna? Lwaki bo babifuna bakulu? Bakulu mu bukulu. Ate edda bwe bawumulanga amatu mu byalo, bawumuzanga mpiso, tewaliyo sanitizer. Tewaliyo sanitizer oyo gw'ogambye nti obuyonjo obwo. Bo baakikolanga batya okubeera kubanga like with the fact that nti oli mu kintu kino okirinamu experience. So omanyi ku ebyo ebyedda ebyahapeninganga. Bo baakikwasaganyanga batya nti okwewala obukyafu obwo obutaba na bimonde kubanga tebyabeerawo ebbanga eryo. Tebyabeerawo lwansonga abantu baakozesanga so. Naye bwe byagenda ebintu bikyuka abantu batandika okukozesa ze bayita pisto. Pisto ky'ekintu ekisinza oleetera abantu ebintu ebyo. Era bwe twogerera essaawa ya leero tetukozesa pisto. Era bwe twakola research amala twamanya nti pisto ky'ekintu ekimu ekireeta ebintu ebyo. Era ewaffe abantu oyinza kusangawo pisto. Ne waba mwana muto nga bwere wa wiki nga lwaki mukyo nti pisto zikuuma obukyafu, teziri easily sanitized, tebazooza bulungi. Pisto tosobola gisanitizinga bulungi. Reason oluva muntu ono omulala, ogenda gifuyirawo ka spirit, oddemu ogiteeke muntu omulala. Wabaawo obukyafu obusigaddemu, tosobola bujjamu bwonna bumalamu. Naye kati empiso ye emu. Era bw'ogenda nga ewa body piercer n'otalaba ng'asumulula empiso eno nga mpya. Tokkirizanga muntu kukolako. Ebintu ebimu ebireetera abantu okuzimba ebintu ebyo. Ebintu ebyo bireetebwa bukyafu. Oli takulimba nga ne yeetooloola n'akubuzaabuza. Solution eri emu buyonjo. Bw'oba omuyonjo tosobola kufuna kintu ekyo. Kuba abantu bajja wano ng'olwedde babisazeeko, ne tuddamu ne tumukola piercing ne bitajja. Lwaki tebijja?
Okay. Hey, nzi njaga romulabi wa fomu. Avea ngambi nagende wa mavi nefumira eti mwono. Kati ndozo chitegede. Wardrobe wano tuliwo olwaleero okulaba church trending na kumanya tuyinza kikozesa tutya gwali eyo mukyala n'omwana omwobulenzi onyume kyokka n'okuyiga. Nga tugenze maso Marvin, bichi trends ki eziriko mu body piercing? Right now, tuyina amakundi, kitusinga okutrendinga. Unaku tuyinza okukola amakundi agasukka mu 20. Bw'oyogera ogamba nti nno amakundi, tuyina amakundi. Mulabe yali ayinza okuba takitegedde bulungi. Ye omuntu okwewomola. Ye omuntu okwewomolekodi. Okay. Abaana ebintu babigize babikyusizaamukko. Ennyindo naddala bajati. Bajati basinze owummula ennyindo. Salaamu aleiku bahajati. Amaaso wano waggulu w'eriiso. Ewa. Wano waggulu w'eriiso. Amatu go obviously. Basiba bagawummula buli nnaku. Wali abamu abawummula ebitundu byabwe. Otyo. Tasobola kuyisa ku mpewo. Otyo. Naye nga baagi. Bwe ng'obulungi bugenda tulinga. Naye baana mmwe. Mukama wana abasaba obwo obutundu bwe mulabuna muddamu ki? Bawummudde nnyo okusinga abalala. Ennimi. Twaliwo ne ka piercing akapya kali mu trendinga. Era gusanga ba top slayers abasinga Uganda bakaina. Nga n'omukyala waffe gwe tulina wano agenda akakola. Soko nzizeeko mabega ku lulimi. Nti bwe bawummula olulimi bawummula wa and then ne olulimi lulina parts nyingi ze bawummula. Naye abasinga bakola vertical. Then abamu ne bakola tujiyita flog eye. Tuwummula like this. Yeah. Ekigendererwa kimukyo. Ekigendererwa kyo. Bulungi. It just adds on the beauty. That's all I can say. Yeah. Okay. Obadde otunyonyola ku trending, waliwo yaka trending. Ka piercing akasinze okutrending mu ba top slayers. Bakayita smiley. Era ng'omukyala ono azze wano olwaleero. Naye tugenda omukola. Kekaluwo ako ka smiley. Tugenda kakola ekirungi ng'olaba. Ojja kubasobola nawe okkanyonyola nga tuvudde wano eyo. Tukakole enkalabe. Amina. Tuli ku wardrobe, tuli wa Marvin. Tuli mu kuyiga biki ebiriko ebitrendinga. Body parts ez'enjawulo abaana ze bazze bawummula. Body piercing. Ng'era ono mukugu. Kati tulaba emitendera na biki nga bwe yatugambye ndowooza olaba sanitizer. Wadde kapyero lyo ng'era n'oka sanitizinga. Oba olina oka sanitizinga kuba obumbo babuluddeyo. Buluddemuko, bajjukira tubwe impontinga kuva bweru. Ebyo nayo n'entambula yonna wadde bubeera covered. Naye oyongera n'osanitizingako. So that omuntu waffe tafuna buzibu bwonna after a piercing. Otiddemu ayo naba? You excited? Kambuzi. Tuna aminga. Tekuba naminga. A piercing tetera kola nambi, because a piercing takes a second. So just imagine omuntu ekintu kya second omunambinga cause numbing omuntu omunambinga alina okutuula awo n'alinda essaawa nnamba. Kati omuntu ekintu ky'ogenda okukolera second emu omuntu uzaawo essaawa nnamba I don't think tekibeera kirina ennyama kuba. Naye client customer wabanga bw'abaze n'agisaba we can do it. Numbing kwe kusanyalaza n'abasanyalaza mu n'otawulira kapi. Kano wagambye kali ludda wa? Ogenda kalaba. Amaso ku butimbe. Okay. Pindi gy'aba ayagadde okuteekayo oba kiki aba ayagadde okuteekayo asalawo oba professionally waliwo ebisookayo? Professionally, bwe guba gwe mulundi gwe ogusoose okukola piercing, nze nina okusalirawo ki ky'olina okukozesa. Kuba nze mba nina pini ze mmanyi nti eno bwe ngiteeka mu muntu tasobola kufuna infection aba ajja kuwona mangu. Era pini ze tusinga okukola baziyita stainless steel. Pini eno esigalamu forever. Naye bw'oba ogikooye osobola oggiggyamu akatuli kasigalawo bulungi nnyo. Tekaziba? Bwe kaba kawonye. Can you smile for us? Awo tetulina ddagala lye tumuwa nti oba kwatayo ka panado oba kwatayo ka ki? Tetumuwa tukkirizibwa kumira ddagala lyonna. Just ekintu ky'ayinza okukola. Sorry, kasita onyumye. Ekintu ky'ayina okukola kufunanga mazzi ga buguma ku makya n'olweggulo
nabanga ayumunguza mukama wali abali yabakya era kati boogere ebintu ebibaza cancer ebintu ebyo biki what do you have to tell them about that nze sikiriza mu bintu ebyo kubasenga bali bagamba anti cancer akwata bantu bokaboka bakoze body piercing bakoze tattoos senga bogende mulago mu cancer institute osangayo bantu bewonze wonze naye nga wakedde ku machano ogende mulaga togenda sanga omuntu ayina tattoo kuchikumi yoyinzo sanga kaba ntungaba vili obomu obulu unji kwefako chisinzira choyagala meme katari obulu unji kwefako choyagala chobokula hatitumaliriza body piercing tugenda kumulamu katono botuko mao ate tugenda kuda kusaidi ya tatu kugambi olwalero tuwaze kuodrop kuogela bintu bya kweto natona kwe wunda kulabika bulu unji.